Emmanuel eyayimba kayimba ka Nansikombi akasanyusa buli omu ne Judge Alex Mukuru n'avaamu ekigambo eky'okumugamba agenda ayimbira ab'ewaabwe amanya muziku Alhaji Abdunur Mnyami Shafik Lwanga eno ye Fik Media sharing, subscribing, liking, commenting. Twebaza mu mwenna abatweyungako abatweyunzeeko n'abatwagala wamu n'abatukoberera mukola kyanjawulo nnyo. Olwaleero ndeese emboozi egenda maaso wakati wa Daddy Andre gattako omuyimbi amanyiddwa nnyo nga Nansikombi abanyigamanyi abamu ge bayita Emmanuel. Ono nno yava Masaka era erinnya erya Masaka lyasinga okwesa ku stage. Nansikombi eyalabibwako ennyo mujolesa ekitone bw'atyo omusajja omu n'amusiima okuba nti amuteekamu ensimbi n'agamba nti eyakusinze aba yakusinze bw'atyo n'asalawo abeere nga amwongeramu omutitimbe gw'ensimbi asobole okubeera omututumufu. Ono amanyiddwa nga upcoming kadongo kamu artist abamu we bamuyita oba we bayita abo abato abajja. Kigambibwa yafuna sente zino n'agenda ewa Daddy Andre. Daddy Andre n'amukubira akasimu n'amugamba ssebo oliridda wa kuba nfunye akasimbi nsobole okuba nga ate ndikoodinga oluyimba. Bwe yamugamba nti munne jangu ku Black Record Market ate nsobole okubeera nga nkuyamba. Daddy Andre bamusinkana oluyimba ne lumuweebwa wamu n'ensimbi ezimanyiddwa ng'emitwalo 88. Naye ne guno gujwa omuyimbi Nansikombi tannafuna luyimba lwe emyezi kati giri ena naye nga tannafuna luyimba lwe yayimba wamu n'okutwala ewa Daddy Andre. Okusinziira ku maloboozi agawulirwako Daddy Andre agamba Nansikombi nga bwe yawulikika obulungi mu luyimba era agumiikirize ajja kuba ng'afuna oluyimba lwe. Nansikombi agamba nti kisigalidde kyakugenda mu babuyinza ate alabe ng'afuna obwenkanya. Ebyo n'ebirala ngenda kuba nga mbikutuusaako. Muziku Alhaji Abdunur Mnyami Shafik Lwanga, nkwagala nnyo. Any Fik Media.